Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamsiza ko basebo ne banyabo mbaniriza ko ku extra digest mugoba nsonga amanyaga ngenze Ibrahim Mukasa. Several Sunday eranga tuli ne Chris Rule ku Business Mind wanu ku extra digest mugoba nsonga. Olunaku olwalero of course naluo lwake dengo lulala. Lwanja ulonyo of course embera nzikakamu omusana guli mukuvayo. Tuli ne Idris Lukwago, tuli ne Daniel Mugoya, tuli ne Keith Kanabi, nga kutade ne Tony Senabulia. Okulaba nga tusako programeno, oliokobe nga oina che ofunamu. At the end of the day, Business Mind, ebera ulu nako rasande, eranga tutunulira ensonga mfofolo, oba mpitirivu nyo, oba nkuyanja, oba fogo, okusinzira bwotegera olulimi n'okusinzira bw'olaba ebintu. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira of course eddiini ne business. Gwe mulamwa gwe tugenda okubanga tutunuulira olunaku olwaleero. Religion and money, religion and business, religion okutwaliza wamu, oba belief enzikiriza, oba tutya bwe tusinza Katonda. Kye tugenda okubanga tutunuulira olunaku olwaleero. Chris, njagala kwanirizaako mu butongole ku show era nga njagala kusaba osooka obuze ku batulaba abalungi tutandikirawo tukwanirizaako ku extra digest mugoba nsonga. Mukama wange neeyanziza nnyo abalungi abatulaba abali wano ku butaka waffe ku ggwanga Uganda eddungi okuzaama Katonda lye yatonera ebirungi ebitagambika ebitasiinywako. Tosobola kwogera ku Uganda n'otayogera ku bulungi bwa Katonda. Tosobola kwogera ku ggwanga Uganda n'otayogera ku makula amalungi ag'ekitalo ge yatuwa naddala mutwenyumiriza ffe abavubuka abakadde mpozi naabo abatusookawo. So abalungi abatulaba abali wano ku butaka ewaka n'abo bannyinaffe ne baganda baffe abali emitala w'amayanja bempita ba resource mobilizers yonna gye muli mwebala okuwagira emirimu gyaffe gino, mwebala okwekuumira ku show eyina ekiruubirirwa era ekigendererwa ekyokulaba ng'ekyusa endowooza zaffe n'enkola yaffe ey'emirimu. Obuvunaanyizibwa bwange ne Ibra nga tutudde ku seeti eno kubeera kugezaako kutema ni watwa oba okuteekawo okudiminsifyinga endowooza oba okudibankinga endowooza gye tubadde naye enkadde ne tugezaako okufa okukulaba nga tuyina ebintu bye tukulengeza ebipya. Mpozi ate n'ekirala kye tusinga okukola eky'amaanyi kwe kufuba okulaba nti mu by'okola obifunamu okusinga bw'otaali bifunyemu nga totugoberedde. So mbabuuzaako era ne nsaba Omutonzi ayongere okubankuumira atansaasirira abo bonna abafunye okusoomoozebwa okw'enjawulo naddala mu kigye tukubye amabega. Okay, tweyanza nnyo tweyanzege. Tugenda kutunuulira enzikiriza oba belief oba religion ne business. Of course abatulaba abalungi mu ggwanga Uganda tuyina enzikiriza ez'enjawulo nnyingi nnyo era tuzirespectinga era tu-respectinga n'abantu abasubscribinga to different religious affiliations. Nawe muna Uganda ng'owangalira mitala wa mayanja nawe tu-respectinga ekyo ky'okkiririzaamu when it comes to religion. At the end of the day tetuvvoola ddiini tetuvvoola nzikiriza y'abantu wabula tukirespectinga tuyinza obutakkaanya n'ekyo but tukiwa ekitiibwa endowoozayo okusinzako enzikirizayo tujiwa ekitiibwa a million thousand times. So leero twagala kutunuulira ebya Kaisaali business tutunuulire n'ensonga za Katonda. Munyazi Mungu yatonde eggulu n'ensi subhanallah nannyini byonna. Chris, njagala tutandikirawo otuvunulire mukulaba okuko eddiini kyeki? Abalungi abatulaba nnyinza obutavaayo na definition ya nkomeredde okusinziira ku kye bamanyi naye ngenda kugezaako okusiga ekifaananyi buli muntu asobole okutegeerera waali. Eddiini kwali badde okukkiriza kw'omuntu okumukuumira oba okumunyweza kwali badde okukkiriza okunyweza omuntu kw'ebyo byakkiririzaamu ate ebyo byakkiririzaamu ne bireeta essuubi mu bulamu obuddako singa tuba tuvudde ku nsi eno. Tewaliwo ddiini etalina lugendo luli lwe tutamanyi kiriyo. Buli ddiini eyina olugendo olwo generalise after death nga tumaze okuvaawaawo. Naye
Jebuna jaka undoza tuja genda tutegele datu ongero kukeen kuka. Wachi ensi ya fefu gibu wabafu. Yera wachi wabafu basala u etundu tundu dene nyo mubintu bye tukiririzaamu. Abachi wakanya abachimanyi. Abasingo kukiriza. Nadala fabali eno mu Christian Proclivity. Tuchikiririzaamu nyo nti Yesu Kristu yafana azukiro. Rwebi bibi ya fefu. Mugenzi. Na yate kwa tutakiririzamu. Nolue nsongeyo, okukiriza kwa fekwe siva nyonyonyonyo kubantu abaza weda angatevali iwo. Ndoza nemu buhi bulibwe sagala nyo kukona kukubanga sibu manye nyo. Na yenso bulo kuja yu kamuba bubili bie mpulideko. Namwe mwina yu kwa Nabi Muhammad. Gwendo uo zanti na yeya vao. Nabi Muhammad swala lei wale wa salama. Atenga na yache ali mpaji wagambura muwawa Islam. Nyo. Nolue nsongeyo, abagenzi. Tuina nabagi ndako chitono. Kubanga ebisinga okubeera umbula mu bwaffe babisala wakya amaanyi. So edini obenzikiriza. Cheche chintu ekikuleetera kwegamba yali baddenga pasuut. Eyebyo byokkiririzaamu. Mu bulamu obuliwo kati ng'okyali mulamu. N'ebyo ebiriddako ng'omaze okuva ku nsi eno. Bwenti edini bwenyinza ogitegeera. Okay. Njagala tutunuulire. Can someone's finances be affected by the way they believe? Ebyensimbi oba ebyenfuna by'omuntu bisobola okubeera affected, influenced oba determined by enzikiriza yaabwe mu ddiini. Yakisobokera ddala bulungi nnyo. Era bw'ogenda okwetegereza engendo ze tutambula mu byenfuna, ojja kusanga nti ettundutundu erisinga obunene lisalibwawo nzikiriza yaffe. Bonasanga omukatuli ky'omukukutivu ayina enzikiriza ye ku sente. Bonasanga omulokole kakongoliro naye ayina byakkiririzaamu ku sente. Bonasanga omuyisiraamu naye ayina byakkiririzaamu ku sente. Bonasanga omuadvent oba buddhist oba ne bano abatalinaako kyakkiririzaamu. By the way, tewaliwo omuntu atalina kyakkiririzaamu, buli muntu alina. Ne gwe twaliise atheist oba pagan atayina naye abeera ayina kyakkiririzaamu. Kyakkiririzaamu kyekyo ky'atakkiririzaamu nti kikola. Omufuna bulungi nnyo. N'olw'ensonga buli muntu yenna ayina kyakkiririzaamu. Naye kiri ky'obadde obuuza nti enzikirizayo eyina bw'etataaganya ebyenfunayo. Kituufu nnyo enzikiriza eyina engeri gy'eteteganyamu ebyenfuna. Okugeza, nze ndabye baganda bange ennamba eweddeko ddala naddala baganda bafe abali wano ewaka. Embeera y'ebyenfuna eyina engeri gy'etunyizeemu n'etutuusa ku kisenge, essuubi ne lisigala mu kifo kimu kyokka gye tusabira. Abakulembeze baffe abalungi ku mitendera gyonna ne batulaga nti bali ku byabwe, naffe tuli ku byaffe. Then awo tuba tetulina kirala kye tusigazizzaawo, kubanga nabagamba omuntu asomesebwa abantu basatu. Omuntu asomesebwa amasomero, nasomesebwa church, nasomesebwa n'amawulire. Kati amawulire nga gamaze okudda ku lugambo, olwa celebrities n'abo abakoze amannya, tugateeka ku bbali, gaba tegakyayina ssuubi lye gatuwa. Bwe tuva ku mawulire ne tudda ku masomero, ate ne tutandika okusoma Timbukutu, ne tusoma Waisaidi Said. Atayina kyagenda tugasa. Waisaidi Said transferred his capital from Muscat. Kati tuba tusigazizza ekifo kimu kyokka. Church. Oba mosque, oba abadvent gye bagenda, oba bazita SDA, naba. Kati hiyo kaje tuba tusigazize suubi. Kati bwe tuba tusigazizza church nga lye suubi lya feri yokka, kibeera kitegeeza ebintu bye church eyo bye championinga bye bigenda okukontrolinga obulamu bwaffe. Kubanga bali ababiri tumaze obbajjako. Katusigazize omuntu atya? Kugenda masinzizo. Kati wano ebintu byonna church byeyogerako. Chovola abantu bonna agenda mu church ezimu ojja kusanga ye ekigamba nti poverty is virtuous. Ky'omuntu bw'abeera omwavu ke kamu ku bubonero oba amakuba agenza omuntu alambula mu butagwawo. Buli obulamu bwe nagambye obwa phase 2 nti bwe mbanze ndi mwavu kijja kunyanguyira nnyo okugenda mu bwakabaka bwa Katonda. Kati olwa leero njagala kukozesa chance eno empeereddwa mmwe bakama bange, nnyambe ku bantu baffe bano. Omuntu yenna ng'oyagala okumanya oba obadde wa mugaso eri society, tunuulira butunuulizi ssente z'olina. Bw'obanga ssente tobye enzibe, waliwo kye tuyita omuntu nga is a robber, onyaga, onyakula ensawo, Coneman, fraudster. Bw'obanga oyina ssente mwaga amakubo, ate gwe mwava asemberayo ddala okuba obubi. Ne bw'obeera nga ssente zo
ozije mu bintu ebikolebwa okuyamba ko kubana ba Katonda abalala okulaba nga bali mu bulamu bulungi. Ojukira kali akantu ebraki nali nkugamba ko mulundi oguwedde nti ba professors baffe bano bwetuba tuva ku university bamanyi tugamba tuchesinga ebintu byetwagala. I doubt whether chase your dream okuchesinga your passion. Chase your passion. Munonye ebintu byemwagala ebintu ebyo byemwagala nabagamba nti buli lwononye ebintu byoyagala obeera selfish. Wabula omuntu anoonye ebintu abalala bye baagala na makinga sure nti obuvunaanyizibwa bwe ebintu bye baagala abutuukiriza ye muntu gwe tugamba nti ayina ettoffaali lyatadde ku bwakabaka bwa Katonda. N'olw'ensonga eyo enzikiriza yaffe wano etwafectinga nti mulimu abantu abakkiriza ye n'agamba nti nze buli lw'embeera omwavu obwakabaka bwa Katonda nyinayo ekifo. Kambabuulira obwavu kye butegeeza. Obwavu butegeeza nti tosobodde kunoonyaayo kkubo lyonna butya bw'osobola kuyamba ku mwana wa Katonda amuddako. Abantu abali ku kamera kuno kambayambeko. Bw'oba Ibura ng'olina abaana ewaka ewuwo engeri yokka gye nsobola okusanyusaamu Ibura ng'olina abaana kukwagalira abaana si bwe guli bwe kiri bano abalungi abatulaba nange mwennyini wano omuweereza waabwe ffenna tuli baana ba Katonda. Abali ebuwalabu bana ba Allah. Abali elandani bana ba Katonda. Abali mucho buli muntu ali wansi wenjuba wano. Mwana wa Katonda. Tuli answerable. Kakati eri Allah. Bwe tubanga tuli answerable eri Allah. Ngera gwe tutwalanga bosu waffe. Kamala byonna. Engeri yokaje tusolo musanyusaamu n'okugaziya ensawo zaffe kuyamba ku baana be ebyetaago byabwe ne tubikwatako. Omwana wa Katonda omwana wa Katonda Ibra yeetaaga biki nze bwenga ntandika mbibala. Yeetaaga okwambala, yeetaaga emmere, yeetaaga emmotoka, yeetaaga service, yeetaaga okusala enviiri, yeetaaga okusala enjala, yeetaaga okunaaza, ebyo byonna n'embibala. Kati bwe ngenda ku ebyo ebyetaago bya Ibra ne nkwatako kimu nefuna abaana ba Katonda miliyoni nnya ng'ekintu kye mbakolera kyekyo. Tewali wongeri yonna Katonda gy'asobola kunsanyusaamu okujjako kumpa ssente. Aba ayina kuzimpa buwi. Bw'oba tokoze biri bye njogeddeko wammanga bye nkugambye nti abantu abamu bakola ebintu ebitajjansa. Nabba n'atulugunya n'abonyabonya. Kubanga ebitabo bino nabyo bikyatulalunye. Yagala neibawo nga bwe weeyagala. Kati kano kankabaddiremu nako akalungi kano. Muffe mundagaano enkadde nzomanyi mu bitabo bino bibi mu kitabo kino ekitukuvu gye twaliise Bible eyina ebitabo 6 out of the 66 books ebitabo 27 byandagaano mpya ebyo nasooka ne mbijjako ebirowoozo ne nzirira ebitabo ebisigaddewo eby'endagaano enkadde ebyo bye nateekako omulaka omanyi lwaki nedda ssebo lwa nsonga nti buli mwaka oguyitawo US efulumya abagagga 4 abasinze okukola obulungi n'okusinziira ku ssente ze bakoze. Nagenda okusoma ku bagagga 4 ng'ekinaana bajju kati ne nnoonya abasajja bano abajju kiki kye bakola abantu abalala kye batakola ne ŋŋamba endagaano enkadde yaabwe y'abajju Judaism era kiwanuuzibwa abajju ye tribe esinga okumanya enkwata n'enkola ya bizinensi mu nsi yonna. Ogenda basange Russia nga they are the most successful. Ogenda basange US nga they are the most successful. They are naturally blessed. They are naturally they are blessing to the to humanity. Kati bwe nanoonya akantu ako endagaano enkadde n'enjesibako nnyo bwe nagenda ku mateeka 10 gano ne ngeetegereza bulungi nagenda okizuula nti abantu abasinga amateeka 10 bagatunuuliranga ekintu ky'onaasoma ekiri historical. So nga amateeka 10 gano gagezaako nze ngayita statements of relationships gatuyambako okunyweza enkolagana yaffe n'omutonzi bosi waffe ne gatuyambako n'okunyweza enkolagana wakati waffe ffe abaki abantu. Mbuuza abakadde abatulaba wano naddala abo abalina abaana bw'oba tolina mwana kino tojja kitegeera. Kiki ky'owulira singa olaba abaana bo b'ozadde nga basoba mu babiri nga bakolagana bulungi? Gwe Ibura kiki ky'owulira? Of course it is the most greatest feeling. Ng'olaba abaana bo bakwata great. Owulira bulungi. Ng'olaba abaana bo bakwatagana bulungi. Kakati olowooza Katonda awulira atya nze nga ne Ibura tulina enkolagana ennungi? Bulungi nnyo. Kati awo kyatuddiza kiba ki? Mikisa myereere. Bweza bweza gwatoba ne ssente nga zikyaganye ng'ozinoonya tezirabikako. Sokotereza enkolagana yo wakati wo n'abantu abakuliraanye kubanga nabagamba nti engeri yokka ey'okufunamu ssente amangu eri emu noonya abantu abakumanyi
Ononya abantu abakwagala, ononya abantu abakwesiga. Bona abato ina akwesiga sente zesonywe. Bona abato ina akwagala sente ziveeko. Bona abato ina akumanyi ebyo byerabire. Kyovolaba abantu bafenga yakakufuna wiche mwa yagala akwewoleko. Nombuza ate bo baddo tambudde na bebanga lino lyonna baba dechi. Checha tusewo. Omaze na Ibrahim miaka musambu. Nze wa ontegerede na ku Ibrahim ne ate wiche dako yagala kunneewulako. Kiche kya ba ku relationships ziri enkadde. Kati abantu mbagamba bwenti okukkiriza kwa fekwe tuba nakwo. Kuyina butereve engeri gye kuimpactingamu. Ekyo kulabira ko kyensobola okuleta mu buyibuli. Nagambye mbugenda ko mpola kubanga sibumanyi bulungi. Neche mmanyi ku Buisilamu bukiririza mu kwewola nete bukiririza mu kwewola kuliko magoba. Feno mubuka tuliki. Okukubya amoko okwejenjero. Okukubya amoko okwejenjero. Era kyovola abantu amawanga g'abasajja bano bennyini nnyini ababakkiririza mu kitabo ekitukuvu. Era bisibye Islamic banking mu Uganda ebyo. Ojja kwesanga nga abaami abo bemba denjogerako abasajja abaisiramu. Wonna gye bali abasinga bali successful. Lwansonga bakulembeza nnyo obuntu bulamu mu ssente. Nti omuntu bw'aba akuwadde ssente nga bw'azikuwadde, tomuddiza magoba ne zisasule nga bw'azikoze ki? Nga bw'azikuwadde. Nga bw'azikuwadde bw'oba ozimuddiza, tossaako magoba ne making. Ate mu bbanga eryo eryakkaanyizibwako. Ate mu bbanga eryakkaanyizibwako. Kati ate bw'onaasala n'ojja eno ewaffe mu kitabo ekitukuvu, ojja kwesanga nga omuntu okuwola munno kikkirizibwa. Naye kigenda kama ki? Amagoba. Amagoba. Naye ekizibu w'ekisinga okubeera. Olw'okubanga ffe tetumanyi bukwakkulizo obukwatagana na kwewola ssente ziriko magoba, ojja kwesanga nga nnemereddwa okusasula ebintu byange byonna bakole ki? Babitwale. Babitwale. N'olw'ensonga eyo, okukkiriza kw'omuntu kati ennaku zino mpulira nnyo abalokole, abapastors ab'enjawulo nga babuulira enjiri egamba nti omuntu bw'obeera actually bagamba nnyo kigamba bwe kiti nti poverty is virtuous. Then profit is plundering. Bw'okola amagoba olw'obonyaga. Kyovola bw'owulira nnyo enjogera egamba nti kino ntera kiwulira era mu mikutu gy'amawulire. Omugagga ddiza abantu through charity. Otera nnyo okuwulira enjogera egamba nti charity is benevolence. Ya. Nti omuntu buli lw'abanga agabye abeera ddiza. Kati bw'obanga omugagga agabye n'addiza society, kiki kye yali akola ng'abajja mu ssente? Yali tabababbe. Gali magoba. Eh? Ku magoba kwa changa kuno n'abaddiza. Kubanga bw'oŋŋamba nti addizaayo, kiba kitegeeza nti in the first place kye yali akola tekyali kiki? Tekyali kituufu. So enzikiriza yaffe ekwa etataaganya butereevu ennyingiza yaffe eya ssente. Omuntu yenna akkiriza nti okufuna ssente money is evil n'ebyokuzinoonya biveeko. Wegenda otuleewa jjajjaawo oba kojjaawo oba antiwo. Yeah. Oba ogenda otuleewo omuntu akuleetera emmere olye buli okuva ku makya paka lwaggulu ziveeko tozinoonya. Kubanga ebintu bibiri tebisobola kutuula mu subconscious mind yo. Tosobola kukkiriza nti ssente ziri evil at the same time ng'oli muzinoonya. Thank you. Tuli ku Business Mind ku Extra Digest mugoba nsonga. Tuli ne Chris Lule every Sunday. It's a special day for Business Mind. Tuba tutunuulira tugase tutya etaffaali ku byenfuna byo ebyennyingiza byo n'ebyobusuubuzi okusinziira ku mulimu gw'okola, okusinziira gy'owangaalira, okusinziira n'ebirooto byo oba n'enteekateeka zo bwe kituuka ku bya business. Tutunuulira enzikiriza oba religion and business, oba religion and finances, oba religion n'ebyenfuna gye tuliko olunaku olwaleero. Njagala tutunuulire ebyamagero mu luzungu kyoyinza okuyita miracles. Abantu bangi nnyo abakkiriza era nga balina okukkiriza mu byamagero. Wabula ng'omulungi atulaba ayagala kumanya waliyo ebyamagero mu kukola ssente. Are there miracles in finances and making money? If at all there are miracles, ebyamagero gy'ebiri. Ebitabo byonna bize bibyogerako. But waliyo ebyamagero mu kukola ssente? Are there miracles in finances and making money? Kakati, mu kufuna ssente teri byamagero. Teri byamagero. Era nze mpulira bubi nnyo bwe ndaba abavubuka abali mu myaka gyange nga bakulembeza ekigambo nja kikuba olunaku lumu nja kikuba olunaku lumu nja kikuba. Ogenda kukuba ki? I know. Ogenda kukuba ki? Ky'okuba kigenda kuva ku ki?
Chokubo ogenda kusanga mu kyokutali kibala okube. Oba chokubo otekwa kuba ngu okiteeseteese. Yeah. Nina enjogera nnyo gye ntera okusomesa abaana bange. Anadala abato abali mu myaka 10 okudda waggulu. Statement zino bbiri za njawulo. The end justifies the means. Of course. Eyo statement nchamu. Nti, mu Luganda kibeera kitegeeza nti, ntunuulidde gye kinaggweera, sifaayo wano wakati kikiriwo. The end justifies the means. Olw'okubanga nze mmanyi ndibeera, kankuwa eky'okulabirako. Olw'okubanga nze mmanyi ndibeera munnamawulire, sifuddeeyo obanga somi oba sigasomye nze mmanyi nja kukola ki? Nja kubeera munnamawulire, ekyo kikyamu, era tetukigamba baana baffe. Wabula tetusobola okubagamba kye kino. The means justify the end. Ebintu byetukola ebbalirirwe zinaliise means ze zigenda tubuulira bwe tugenda okumaliriza. Bwe ntunuulira Ibra ne bw'abanga amaze ennaku 10 oba weeks 2 nga mpola otambulira nga bw'agenda okubeera omusajja omugagga mu bulamu. Nze ntunuulira butunuulizi choices zo na butya bw'okwata sente zo. Ne manya. So I can predetermine your failure or I can predetermine your success. Tewetaga kungamba. Just ntunuulira enkola yo. So bali kye tugamba abaana baffe nti the end justifies echo kikyamu. It should be the means justify the end. The end. Yeah. Bintu byokola wano wakati nti bwe mba njagala kubeera engineer. Yeah. Nteekwa okugumira emyaka 5 nga ndi ku kasozi e Makerere oba mu institution endala oba university endala nga ntaddemu obudde bwange n'ensoma ebyo ba engineer bye balina okukola ki? Okusoma. So si kugamba nja kikuba naye nga ntudde sirina kye nkola. Y'ensonga lwaki gwe ky'oyise miracles ennaku zino tulaba abantu bangi. Omuntu agenda ku church okuva ku makya paka lwaggulo ng'asuubira n'asaba buli lunaku okuva ku makya paka enjuba kugwa. Ng'anoonya ng'amanyi nti eyasobola okufunayo engeri gye Katonda gy'amuddiramu. Okuva mu bitabo ebitukuvu Kurani gye sijja kwogerako kuba nakyo kitabo kitukuvu. Naye mu kitabo ekyange kye nsomye obulungi ne ntegeera. Ebyamagero byonna ebiriyo mu buvunaanyizibwa Katonda bwe yali awo omuntu naddala ng'atutonda. Ekyasooka mu byo nga tannaba nakuwa mukazi, nga tannaba nakufunira musajja nkolagana abantu kye bayita ndowooza okubafunira omubeezi. Yasooka mmuwa kyakkola. N'amukwasa obuvunaanyizibwa bw'okuteekinga care of the Garden of Eden. Ngatanamu akintu kirala kyonna. Kakati gw'oyagala kungamba kiki ky'ogenda okuba nga toyina ky'okola. Ng'otudde butuuza ozinze emikono. Mu kyaki gy'olaga. N'eyo yonna gy'ogenda okusabira yonna gy'oyagadde. Mu ssinzizo lyonna malayo obudde bwo bw'oyagala. Naye teri kyamagero ky'ogenda kufuna ky'otakoleredde. Ebyo biveeko. Katonda bwatyo si bw'akola ebintu bye. He has never pointed me okubeera omwogezi we. Wabula ate nsobola okweyambisa ensobi ezikoleddwa abantu abalala. Yeah. N'okwongera okwekannaanya nze kyempita the manufacturer's manual guidebook. Ebyo ebitabo ebitukuvu bye twajja nabyo. Okumakinga sure nti mbaako ebintu bye nkugamba gwe by'obadde olowooza nti bikola nga bwe bikola ate nga si bwe bikola. Ibura, twalina bw'ogenda kuŋŋamba. Nabawako wano ekyokulabirako ne mbagamba nti omuntu atunda ennyaanya nga kapito wa 40 ne bw'onaasaba bbayi n'obw'onaasula ng'osaba ne bw'onaasiiba ng'osaba bwe yabanga kapito w'ennyaanya wa 40 teriyo kyamagero kisobola kusukka kawumbi ka Uganda tekiriiyo. Mu bumpimpi oyagala tugamba miracles zikola walala si bya ssente. Zikola ne mu bya ssente zikola naye first of all mu equation ey'ekyamagero ky'olina chronology erina kubeera bw'eti. Omulimu ogwe tukola nga gwina ne strategy eri laid out era emanyiddwa nti egenda kuleeta ssente. Ssente zijja as a result of a very good choice, a very good business choice gye wakola. And hard work. Twalina bw'oŋŋamba Ibra nti ŋŋenda kati ntunda nnyaanya ndi mukusaba Mukama era nkutte ekimu eky'ekkumi kyange nkitutte wa pasita nkimuwadde mbu ndi mukusaba. Katonda anviireyo ankolere ekyamagero ennyaanya zange zino capital w'40 enkya buzuukuke nga mpezeza akawumbi. Va mu kwerimba ebyo tomala na biseera. Njagala tutunuulire tulina fenna abantu abasinga bangi nnyo. Of course batono nnyo abatabangibwa depending ku mulimu gw'okola ne gy'owangaalira n'embeera gy'obeerawo. Bati abantu abasinga batambulira mabanja ag'obunkenke n'agatali ga bunkenke. Njagala tutunuulire ngeri ki eyalibadde ennuŋŋamu ey'okukwatamu abanja.
nga si kufukamira kukera kumacha kusaba busabi nti gagende. You can't pray out. You can't pray away debt. Because walwa jokugamba nti munange ndi bubi amabanja gandi mubulago. Fukamira saba Katonda. Ah, ebyo bya busiru. Wanji? Bobo ine banja ngo tekateka disabira live oli mugwagwa. Eh, oli mugwagwa. Nchiddamu. So what is the best way to handle debts than praying? Buli kintu kyonna omutonzi kye yatuwa yakiteeka keteeka erikifuga. Katonda yali tayina biseera bigenda kuddaawo ku monitoringa bulamu bwa Ibula. Kati olwaleero gwe Ibula oli mukusabira ebbanja naye waliwo abaana ba Afghanistan be ba disciplines abatalibani ngaawo baatuttewo. Abo nabalina obuyambi bwabwe. Eri Palestine ne Israeli bakyetwala kaguddeyo. Eno e Somalia abasajja bano nabo tebatudde. Bakya abatwala akayiri gombe. Sudani mundu etokota. Mundu etokota. Kakati gwe naawo didde ebbanja lye mutyaba kubanja emitwali na mbo jufuka milida bucholu na kulumunga tibacha aju kubanja bane tuleme kugwagwara misana tu Idris rikwago kutumide konya neda wate kuokuba wengeri enungam walu amateeka agafuga enewora nensasula yisente bona abato ina strategy ina ngeri jogenda kwewola mu sente bulungi na zisasula sente ziveeko kati gwegendo osabenga bulabiye fukamira siba tolya uje kulwalira rusazi za bwerera tibanja lileme kuvaawo ebintu byo babitwali ngagoroza mbuchokola mboro olokuba mkama wafe ya mali nakwana mudungu ngatali atanywa kati gwe nawe banjo saze odisibira arusazi genda kukuruma obijemu obulwadde ate nakubanja akusibe ogendo taniko kuweleza government wali ekitalia olokuba you cannot pray a debt out gwe boba wewola sente noziteeka mu obugwagwa Nojja ke kimweche 10 ku sente ze weewoze nosoka nozitwala eri nomala nojjako nosanyusa loans officer akugobedde ku loan naye nomuwako nomala nojjo ku sente anti bano tebawula business na bulamu bwabo ero lya gama sente tanka business anti yakutereza bulamu bwange kwalya kwanywa kwekuli amafuta kwekuli ne bills ezeddwaliro omwana okusoma nebirala byonna mu business yewole milioni ya 2 kuteka mu business naye asoseke eri kimu kya 10 najja namala na wako wano loans officer namala na wako bani agenda okumaliza kubuka dabi ngakota deno kulejesa mu banywanyi ibe ayagala kubaka kasanti afunye kakati gwe bobange sento yachikutte bobanga sento zikutte bwotu ate no mana no ogenda nofuka mira wansi no saba nyagala omutonza akuvire yebanje eri oliveewo era mwe ba pastor munkolera ddala bubi nnyo abateeka abafukamiza abantu maaso gammwe mbu mubasabira amabanja gaveewo olinaga mbu ebizibu byonna mukama abitwale n'amabanja go gonna wali weewola zaaki bw'oba tewalina nteekateeka esasula weewole nga bw'okola ne ku nteekateeka nabagamba wano prayer is not a financial strategy gwe saba bibyo osula y'okole otya essaala ejja luvannyuma ku nnyumba prayer is the roof foundation mukufuna kubera kuteeka wo miwatwa na nkola nnungi butya bwensobola okuzimba ennyumba n'enywera kati gino ebisooka bomala okugizimba ennyumba akalibadde nga akasoli akasaanikira ebintu by'omunda bireme kutoba ye roof ye sala tujikola mukumaliriza okusaawo nsobola okusaba nga ntandika ekintu kyange okusettinga president ennungi nsaba Allah blessing a blessing ekintu ekyo era bana abantu bange nabagamba nyo nti God blesses the choices that we make but he never forgives the consequences he blesses the choices we make he blesses the financial choices but he never forgives the consequences eziva mu choices zetu wakola ekyo tekiriyo ekyokulabira ko kyembawa bano bamanya nti kati ebintu bino ebiseera ebisinga tetubijjeri mu kitabo in the book of Genesis Kaini bwe yamala okutta Abel Katonda ekibonerezo kyamuwa yamugamba agenda kubeera wandala agenda kutambula yeetoloola ensinga azunga onfuna bulungi nnyo Kaini nga amaze okutambula enseemu kutte yagenda n'azimba ekibuga n'akituumamu erinnya ly'omwana we gwe yali azadde erinnya ly'omwana we gwe yali azadde ndowooza yali Enoko. Enoko kyali kitegeeza nti kati njize maze okuweebwa ekibonerezo era kye yawaayo ng'okusiima omutonzi nti kati njize mu lulimi oluju yali agezaako okubbulula kiri kye baali bamuwadde choice ye y'okutta mutoowe oba yali mukulu we I don't remember ne choice y'okutta munne consequence Katonda yajimuwa n'ebeerawo n'olw'ensonga eyo mbagamba ki
tewali yo mira ko yo negenda kuba kubanja lyo okujja ko gwo kubera nente kateke tula wansi nabagamba wanu tewewola sente zo tasose kunganya bobo yagala milioni 10 soko zinonye e milioni 10 zino bomalo zinonye agendo ze wole kubanga strategy je tukozesa egamanti use other people's money bwembanja gala kozesa sente za abantu balala enkola gana e ya banka jendi mukwewola ko obeyo omuntu anewola ko nino jisigaza wa the business e good day yeah kubanga nabagambye relationship ino sigalao nabagambye nti omuntu okufuna sente ebintu bisatu biteko kuba people must like you they must know you and they must trust you kati abantu bebabera tebakwesezo lokuba abanyagano dduka bano bamalu kunyaga ne bafukamira wansi ne basabe ekyamagero katonda abasasire olina amalu kunyagano naddukira Abu Dhabi olina amalu kulya sente za banka naleka woloni ngeri outstanding namala nadduka kati natuke yo nasaba nyo mukama katonda amusasire ebanje lyo livewo gogo wali ako sente loza yalonda nonde oye gogo wali ako sente loza tasaba nti ozikola ozimudize a oyagala kungamba nti gwo ine nkolaga neenja wolone katonda nti gwo bo musaba kusonywe olye yazinonya nazufuna nazukuwa yeta ina katonda kati mukama obutategana nabana nabana be yabaterawo amateeka oba ebintu ebitachuka chukana nga webiri abo bokka abagenda okumanya amateeka ga Katonda bwe gakola amateeka sitegeeza the Ten Commandments ntegeeza ebyo ebintu byateekawo ebitakyuka naye nga bw'oba obyekutte bisobola okukufuula either omugagga oba omwavu ky'ovola banze nzikiriza bwe nti Katonda tagaba bugagga ate Katonda tagaba bwavu wabula okusalawo kwaffe kwe kututwala either mu bugagga oba mu bwavu it is your choice ekisakye kya Katonda tugamba grace is all sufficient. Yeah. Ajitonyesa omwavu ne omugaga na ajitonyesa. Kati omwavu olw'okubanga ebiseera abeera na bingi nnyo ebyemulugunya n'ebisaba alina bingi nnyo ye agenda kubeera awo afukamira asabe Katonda. Ugwo olowooza nti Katonda agenda kuleeta tanka ajikutere kasolya. Genda ogigule lembeka amazzi gakozese. Okay. Kale kati tweyanze nnyo tweyanzeege. Tukyagenda ddala maaso Chris njagala tutunuulire eddiini zino ze tukkiririzaamu. Omwana kasata andiko okwogera okuwulira n'okutegeera amaka ag'enjawulo gatandika okutwala abaana abo mu bifo ebisinzibwamu bw'abasiraamu bagenda mu mizikiti bwe baba bakatuliki oba abalokole ne bagenda mu makanisa oba ekereziya okusinza omutonzi yatonda eggulu n'ensi okusinziramu ekyo kye bakkiririzaamu n'engeri gye bategeeramu doctrines zaabwe abato abaagala kumanya do different religions teach about money getting and investments amadini gano getu kiririzamu walu oke bisira gatandika kutusomeseza kukufune sente n'okuteeka teke sente ha echo nuno nacho chikuru nnyo kakati sagana njogerere mazima kanjogerere jentegera jentegera yetu someso okufuna sente nerwa kuba abantu bano febe tulowooza nti bategeera nnyo enkola za Katonda ate abamu tebazitegeererako ddala balina ebigambo bye basimbuliza mu Bayibo ne babijjayo nga bwe babeera baagadde ne babituleetera ne batusigira ekifaananyi ebigambo ebyo ne tugenda nga tubikkiririzaamu tulowooza bye bituufu ate nga bikyamu okugeza olwaleero singa Ibra nkubuuza ekibuuzo kino era mbadde nsaba ompe ansa olowooza ku Jeff Bezos ne Mother Teresa olowooza ani asinza okugasensi I think Chris Jibuze chenede. Hey, chili straight. Obo yagara Jibuze Idris ya kudemo kubanga ansa ajirina. Of course Mother Teresa. Ruachi. Mpenso nga ruachi. Ruachi bolowozi. Ah, ogera ko ogera kunde teruzi but zenkuade ansa nkumaze. Okay, ansa yo Josem. Sintuf. Ndwaji. Wangambi oyina abaana. Engeri yokka gye nsobola okusanyusa Ibra. Saagambye gwe kanensi ekimanyi nina abaana. Okay. Okay, mwami Ibra nsi ekimanyi oyina abaana. Naye ensi bwe mmala okutegeera nti Ibra ayina abaana. Engeri yokka Ibra gy'asobola okusanyukamu. Ibra nze bwe mba simuwadde ssente ne muyambira ku baana be. Ne nkuyambira ku baana bo. Ekyo kyokka kimala bumazi mba nkusaavinze. Ibra ne bwe mba simuweereza 11 nene mugamba mpeereza muwala wo mutabani wo ba muwala wo mukuru yani
Mariam ne Isma. Singa nkwata Mariam ne Isma ne nkugamba Ibra abana abo bampe. Ningenda nembateeka mu somero nentandika okubateera ye miliyoni nyanya buli mwezi. Nkukakasa bukakasa mazima Ibra esanyu lyogenda okubeera nalyo gyendi ligenda kuba pitirivu. Kakati Mother Teresa wa charity. Nagambye charity is benevolent, profit is plundering. Kati abantu abatunulira Bezos nga akoze amagoba balowooza mubbi. Is a plunderer. Balowooza agenda n'atugatuga era sente azifuna mu ngeri etali ntufu. Ekituufu kiri nti Bezos yasinze okuyamba ku baana ba Katonda okusinga Mother Teresa bw'ayambye abaana ba Katonda. Bezos a employing abantu abasukka mu miliyoni z'abantu satu oba nnya. Bw'ogula ekintu ku Amazon kiriko Korea, kiriko agendo kiko kiri gundi eyo process erimu abantu nga munaana abo bonna bafunye kye balya. Mother Teresa center azirinda nga Bezos amaze okukola amagoba ge zaafisizaako zaateeka mu charity 10% Mama Teresa n'akwata n'alyoka atwala mu bantu abannaku. Nyiigira nnyo abazungu abatusibyeko charity naddala mu mawanga gaffe gano amanaku. Ebiseera ebisinga ffe amawanga amanaku kye twetaaga si charity. Wabula balina okutuyigiriza butya bwe bakola business, butya bwe bakozeseza amagezi amakusike ne bafuna business ne zibawa amagoba ne gatereza obulamu bwaffe. Tewaliwo ggwanga ligenda kuterera nga litererera ku charity. Eyo teririyo. Okay. Tutunulira esawe no mulungi atulaba. Tuli mu kutunulira aspect ya eddiini oba enzikiriza okusomesa about ebyenfuna. Kituliko. Tukyali mu byanfuna. Naye nga kye nkugambye nti Bezos obulamu bw'abaana ba Katonda abukutteko era abadde mpajirwaga okusinga Mother Teresa bw'abadde kubanga bw'otunuulira ono byakoledde abaana bako okujjako ngeri ateyita mwana wa Katonda naye nga mulamu. Bw'eba eriyo omuntu ng'amanyi mwana wa Katonda nga mulamu, nga si mwana wa Katonda nga mulamu, oyo aba alimba. Neffe nabo tuba tukkiriza nti bosi waffe ali waggulu ye Mukama waffe. Njagala tukkirize Luganda nti Bezos abantu baali mu kukwatako era baakozesezza bangiko okusinga Mother Teresa be yakwatako ng'ali Calcutta, India. Ekyokubiri, singa Ibra tugamba nti oli bosi waffe Allah oba mutonzi ye bosi waffe nga ffe abali wano tuli baana be n'atunuulira engeri Bezos ono gy'ali mu kuyambamu abaana bano bakolagane buli omuntu afune ky'atwala eka n'atunuulira ne Mother Teresa bombi bayambye ne Bezos yakoze omulimu omunene okusinga ani ku Mother Teresa. Onfunye bulungi nnyo? Ya. Oludinga atanfunye. Nkufunya bulungi nnyo. Era n'olwekyo nsaba tweyongereyo. Kino nali kisembezzaayo. Bino nali bisembezzaayo. Nga tukyali taata. Of course, sigamba nti tuwunzika. Kino kyenzaako wano nja kukisembyayo. Okay. Oluganda luno terukusumbwamu. Oli musajja Muganda ozaalwa Masaka. Why? Ozaalwa Masaka mu ssaza lya Buganda. Idris akayimba ako kajjukidde aka Red Button. Idris Lukwago nkutumiddeko ne Isma All Access. Mbatumiddeko nnyo. Okay. Business mind tulina Chris Rulep tutebamu sente abalogical motivators abasangibwa ku kizimbe ekimanyiddwa nga Uganda Cooperative Alliance Building ku Nkuruma Road emabega wa Uganda House oba Orient Bank omwaliro gwakubiri bali mu room number eri 3BC 302C ye suit mojo kubanga basanga ku second floor oba banonyeko ku mutimbagano ku kibanja cha www.logicalmotivators.com oba ku Facebook page yabwe emanyiddwa nga Logical Motivators. Okay, Chris njagala tutunulire kino njakukisembyayo kubanga ntero okukiraba ne ku social media oko naye nga abantu abantu ngeri gye bakyamu yanjawulo nnyo. Okay, in absence of our churches, what does this leave the faithfuls, what can be done to stay on course? Okay. Nga amasinzizo gagaddwa abakkiriza baba basigazza kiki ekiba kisigaddewo abakkiriza okukolebwa. Yeah. Nga ekyokulabirako olwaleero actually kino ekibuuzo kirina NB kino kyenva okubuuza naye singa waba tewali masinzizo abakkiriza ba imaani kaali mu busiraamu bwe tubayita
ate ewamwe bagamba babayita batya abasi bakirize nyenye wafe tugamba abalina imani imani kali singanga emizikiti febaba yitabamu kuomba mudali. Thank you. Ekerezia, emizikiti na makanisa bibabi gali. Abantu bano ngabakiriza. Ngera okukiriza kwabwe kuli staunch. Kugumu nnyo kuli solid. Bazaako ki, bakola ki, kigwa kitya. Enkolagana ya Katonda n'omuntu oba n'omwana we wano teyetaaga mu broker. Eri straight, eri direct, teina makona. Enkolagana y'omuzadde teyetaaga mutaputa. Teyetaaga na buroka. Thank you. Thank you. Olinga yagala okungamba nti gwe Ibro okwogera ne mutabani weetaaga Idris Lukwago akukwasa nga te gw'omuzaala. Kuki? But abantu bano batugende empola. Enkolagana y'omutonzi nange omuntu ali wano. Ky'ova olaba, saagala nnyo abantu bano naddala abakulembeze baffe abali mu buuyi buno obw'obuweereza. Bakitwale nti kufana kuwona. Bana bakaisali. Bakitwale nti kufana kuwona. Singa amasinzizo gaba tegagguddwawo. Ensi eri bubi, tugenda kuzikirira, era simanyi Katonda agenda kunyiiga nnyo, tagenda kunyiiga. Bwe tuba nga gye tuli. Mutukubirize naddala abali ewaka. Bwe twewala luno olumbe lumumima mawuggwe. Eno mutukubirize gye tuli ewaka. Tufukamire wansi twongere okunyweza enkolagana yaffe n'omutonzi waffe, bosi waffe. Tugenda kungamba nti nze, Ibra, wakati awo nyinawo omuntu nga bw'aba tayogedde na mutonzi sina kye ngenda kufuna. Ebyo bya buyaayi. Enkolagana yaffe kiringa bw'onaagamba nti ndoza kino kangezeeko okugamba bwenti. Oli agala kunga nti manufacturer Toyota bw'amala okukola emmotoka bwetabaako makanika tejja tambula. Kuki? Makanika akanika biri olwedde bye yasanga nga biki? Nga bikole. Ta inventinga. Omusajja eyakola iPhone bw'aba ayagala okuupdate nga software akwebuuzaako. Yebuuza ku makanika we Uganda tasobola bana bakumutaasa ne William amwebuuzaako batuleke abo ku Majestic ne Kizo Towers mutuleke ku Zaina Abukuchi era yagenda bugenzi mu system ye nga yaupdate nga omutonzi waffe tuyina enkolagana eri spiritual eri wakati waffe naye obudde bonna bwe tubeera tumwetaagiddeko lwakuba abantu baffe bano abandaba twayingiramu omuzo ogw'okusaba obusabi naye nga tetuwuliriza. Nebwe nota tulako wansi ne webuuza nnyina amatu abiri nnyina omumwagumu. Lwaki yampa amatu abiri? Gino mirere tujya mutonzi. Okuyisaamu amaloboozi ge naye abe nga obubaka buguke mu mmeeme. Kati mbuuza abalungi abatulaba abali wano n'abali emitala w'amayanja. Nnyina obukakafu obumala Ibra obulumika abantu bano abatulaba. Ku bantu 10 kuliko abantu 99. Ku ssaawa 2:04 tebayinaawo budde butuula ng'oggyeko abasajja abaisiraamu kubanga abasajja abaisiraamu eswala 5 ze bakola olunaku. Teeka eritukakatibwako. Mbalaba nnyo naddala ku ofiisi yange awo waliwo abaami ofiisi enzirako erimu abasajja abaisiraamu. Obudde bwe butuuka obw'eswala nga bajjayo omukeeko ogwo baguyita batya? Omusaalo. Ne bateeka mu lukuubo ne yeewombeeka bw'ati. Nawuliriza ebisa nayimirizawo swala tawuliriza kuba kuyimirizawo swala okay naye ebisa ebisinga kuiso yala tukola ki nedda ngamba mpuliranga musiri ndabanga musirifu fe tutula ko diawo ne tuulirize dobozi lya Katonda naddala fa abalokole naddala abakatuliki aba protestant kubanga abasodoksi omusajja barasarabara okuva ku macha paka njuba ziba omutonza ayogerako ddi naawe obudde obulala bw'osigaza oli ku Facebook oli ku Snapchat oli ku WhatsApp bwovola abantu bwolengeza abantu bwotutyoboola abalina kituli mu kwongera ku ggwanga lino kakati olwo ne mbuuza gwe obudde bw'obusinga otuulako ddi eddoboozi ly'omutonzi ne likugiramu ne liga nti nedda wano mwana ng'oli mukuwa batudde obwo obudde tewali. N'olw'ensonga eyo, nze abantu baffe mbagamba bugambi bwenti. Amidst mweno crisis gye tulimu. Eyalumima mawuggwe. Baganda baffe abatuli owa muyoyo. Muleme kukikola, muleme kutulabisa, kutulowoozesa nti singa tuba omukulembeze abataguliddeewo kati. Waliwo ekigenda okubaawo ekyenja, tewali kigenda kubaawo. Fa abali ewaffe mayumba gaffe tufukamira wansi obubonero ne tubukuba ne tusaba omutonzi waffe ne tumusaba atusonyiwe ebyetusobyeko ne tumwongera okumusaba amagezi. N'okumusaba atulungamye. N'okumusaba ate essaala gye tusinga okuteekayo enkulu egamba bw'eti. Atuwe amagezi n'obusobozi okulaba ebyetaago by'abaana b'abalala abeetoolodde ensi tubikoleko atuwe ku mikisa egyo emingi gy'alina. Bw'eba musaalayo temuliimu eyo okulaba ebiruubirirwa by'abaana b'abalala. Abaana ba Katonda abalala bakwetolodde bw'oba obalaba ng'abantu ababi gy'oli
emikisa gya Katonda gyesonyiwe kubanga nabo bonnyini boli mukutunulanga abantu ababi nabo baanabe owaay kino tukigirewo ddala ebifo ebisinzizwamu amakanisa n'emizikiti byokka bye tulina okugendamu okusinza eyatonda eggulu n'ensi kakati ekyo kiri mirundi ebiri kituufu nnyo okugendayo kubanga akabonero k'okugenda mu masinzizo ako kugezaako kuwata nkwasa nkolagana yaffe kujongera nkwaso cementing enkolagana yaffe cementing strengthening ebiseera ebisinga okugenda mu kyaki enkolagana esinga okubeera ennene ebeera ya kukwasaganya ggwe n'ebaganda bo abalala nze Ibra Idris butu tugenda okusabako tufuna obudde obunyumyamu ne mmanya Idris byakola ne mmanya Ibra byakola ne mmanya bwe naaba nnoonya omuntu nga yinjiniya nnoonya Idris ne mmanya bwe mba nnoonya munnamawulire omukukutivu omulungi ajja okutuusa ensonga zange nnoonya ate eryantama nja kunoonya Ibra ke Mukasa eyo enkolagana kyaki egituyambako naye ate ebiseera ebisinga eyina paati gyetazannya ey'okugezaako okukwasa enkolagana yaffe ne Katonda kubanga bannaffe bano abatukulembera mu myoyo abamujja kwesanga ate ffe tulina amazambi mangi nnyo nze ndi munoonyi awedde emirimu naye ate ne baganda bange bali bennyini abali mu mulimu ogwo obugukola ate bujja kubasanga nkate nga nabo bavundu bayitirivu kaakati teeberezaamu gw'otisse ekitereko kitwalayo ate nga muyala okukusinga gw'otisse tereka alikutwalire muyala nnyo n'okusinga gwali muwadde kale gw'obadde yadde nti obadde watadde egirasi y'amazzi naye ate gw'okiwadde amaze wiiki talya okutuuka n'obutakola ki n'obutatuuka n'olw'ensonga eyo ekyo ekibuuzo ky'obadde oyagala okubuuza nkiddamu bwe nti kyakyo obuvunaanyizibwa bwayo obukulu bwakusementinga relationship yaffe bw'ogenda ne weetegereza amateeka 10 naddala ffe agali eno mu basajja abakkiririza mu Yesu ojja kwesanga ng'etteeka erisooka lirongoosa nkolaganayo na Katonda osinza nga Katonda omu yekka eyo nkolagana ayo nga ggwe omuntu n'omutonzi wo kati ate bwona agenda mu ttaano okudda waggulu tottanga tobbanga ebyo tobba obutabba nkolagana yange n'omuntu akoze eki kubanga mirundi mitono nnyo gy'osobola okubba nannyini byonna mitono nnyo ginza n'okubanga tewali tolina nabwe omubba onfuna bulungi nnyo kakati kyaki bweba ng'obuvunaanyizibwa bwayo obusinga okubeera obunene kunyweza nkolagana yange n'abaganda bange abandiranye nze lwaki mbayita baganda bange kubanga ffenna tuli baana ba Katonda buli muntu yenna andiranye wadde mwagala oba simwagala ffenna tuli mu kifaananyi kya Katonda ky'ovola mu lubereberye Genesis chapter 1:28 egamba katutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe in our own likeness kitegeeza obwakatonda bwe yatukola ki yatugabanyizaako n'olw'ensonga eyo abantu baffe bano abatukulembera baleme tulowoozesa nti awatali ffe kukuŋŋaana emirembe n'ebiddako tetulina nga tukyali mu mbeera eno eyo ekisabo kyammwe ekitukuvu kigamba nti awanaabeeranga ababiri anaababeeranga masekkati extra digest mugoba nsonga Ibrahim gemanya gange tuli ne mwami Chris Rule it's a business show era nga bagiyise business mind bw'ogenda ku YouTube oba bw'ogenda ku Google oteeka mbuteesa ekigambo business mind ojja kufuna links awe zikuleadinga to the main show nkugamba ntuze tukola for a long period of time era nga nkugamba ntusobola okuddayo no visitinga waka waffe eyayita osobola okuba nga wekenenya that is if you've joined us today ate naawe aza tugoberera kyota tegera tuyina kye bayise automatic PVR osobola okuddayo novisitinga topics ez'enjawulo okusobola okubanga oli up to date okugubirira okuvuga ekintu kino ekigguka njagala tutunuulire religion and profits buli business eina kuddukanyizibwa ku magoba like it or not buli business ekigiyimirizaawo magoba olwaleero luno osobola okulaba banking sector nga tomanyi magoba egakola etya naye egakola yengeri lwaki esasula abantu yengeri lwaki looni zivaayo yengeri lwaki akasenteko bw'okateekayo kayina engeri gye kazaala ne bakugamba nti ena akawunti gye wakola eno bagiyita bijanjaalo akawunti bijanjaalo yeeriwa nga bw'ozitaddeyo bw'olizijjayo ne bagamba nti eno nno ogiraba eno beef stew yeeyo ng'ekubyamu akasente ne bagamba nti ate eno chicken stew eyo akawunti nayo ng'ate bweka tokajjayo naye lw'otusokajjayo nga kabaki malembe so omuntu alina okumakya nti buli bizinesi n'amagoba however bw'odda mu nzikiriza oba eddiini
bulidini evuga evuga mungeri yayo bwichituka ku chamagoba ekola bintu bwayo nti kujja kutuka mu basilamu beba kuola esimoni yana ozikomyewo munakwana oyina okubadiza esimoni yana munakwana botuka munzikirize endala bo bali kubya abazungu wampura akakadde kaino kuzala atano kitegeeza bw'okomyawo njagala kamu kitundu ebyo byowulira nti anti yabadde mulwadde banka bulabula waliwo banka awo yajjanga n'abantu ku kitanda nekukuulako kujja ku Farison nekutwala ne boxa ya check tie enkadde nekikutwala okyegera kyenkunyonyola so njagala otunyonyole eddiini n'amagoba kakati eddiini mu nzikiriza zonna bano betwalise ba local herbalists oba abasawo ab'ekinnansi nabo jabbasanga nga abanyenye ensaasi nabo jabbasanga ababa herbalist okay kati aba bakozesa eddagala eryo kana akantu genda okateeke wansi kiwagiwo kya kiteeka kana akantu kateeke wansi w'ekiwagu kya bogoya bw'olaba omuntu nga zoggula gwe tobaako ky'ogamba bw'anaaba aguza ekiwagu kya bogoya ebyo kwe gamba oba mwe ne gwe abantu gwe ne gwe dunia elimu abantu nze nani wetula nze nina buli lunaku mbayo ne moment ya dakika 3 kulaba dunia era mu town ne sonda wembera banji bansanze ne bangamba banokole ne baka katinda bansi ne gwe ibula omwana adamu abantu bali munsi kakati ekikusabye omulambo obula mu kibakki nze ogabe eddagala lya business ne bwenzize mu kusabolyo sirina yadde akabuzi kennengedde nga kaluma ku muddo okuliraana omuddo oguliraanye essabo nze ngompa eddagala lya business n'essabo genda okutuuka nga litonya eh? Lwaki tobeera na ddagala lireeta mategula lwaki tobeera na ddagala lireeta super echo oba basatayire ebbaati ery'ebbeeyi omanyi kakati bakuwadinense omanye lumwe manyo tutawaanya abantu baffe bano bakyalina mu enzikiriza erowooza nti ennyumba ezo ez'obuwangwa ziteekwa kuba za ssubi zaali za ssubi kubanga tewaali bubi te abantu baali tebalina n'ogundi ono ayina essabo eryetteggulu ani ani ono eryo naalyagadde ndiyingiremu bw'aba ayina etteggula eryo essabo naalyagadde ndituukeko olw'ensonga nti tosobola gaba kyotalina statement eyo simanyi oba abantu bagitegeera bulungi kakati enzikiriza zaffe zino endala zonna zigezezaako okusiiga ekifaananyi kyovula aba bapasita baffe bagezaako okuvuga emmotoka eziri latest Maybach 2021 oli naavuga Range Rover 2021 Bentley ekifaananyi kye baba bagezaako okusiiga kigamba nti Katonda owaffe mugagga nnyo obwenkaniddaawo ebirungi byonna by'oba omwetaazeemu kubanga ye nannyini byonna aba asobola okubikola ki okubikuwa ensobi endala ekolebwa maybe ffe abakkiriza kwe kubanga nga tulowooza nti bano bennyini abatukulembedde bwe babeera beetaaga ssente ezizimba we tulina okukuŋŋaanira ziva mu ffe ffe bwe tuba tuzeetaaga tulina kusaba Katonda nga tuli ku maviivi kati yogera ku kintu ekyo wenjawukanira nabo bw'obanga gwe oli mu kunoonya ebbiriyoni 8 oba ebbiriyoni 15 oba ebbiriyoni 10 ozimba ennyumba y'omutonzi naye ng'ozaagala muffe abakwetoolodde beera mwenkanya abantu bano obagamba essente ziva mu baki gwe lwaki mu nteesaayo oba mu mbuuliraayo ogamba twesonyiwa abantu ate nga be bavaamu njagala wa n'omuntu omwava eyaŋŋambe waliwo yali afunye essente nga taziggye mu bantu tekisoboka ne bw'onaaba osuubula maliba ga mpologoma bantu be bagenda okugagula ne bw'onaaba osuubula maliba ga misota bantu be bageetaaga omuntu yenna agamba okwesonyiwa abantu ng'olowooza onaafuna obugagga oyo omulaba edduka bw'omulaba teekako kakokola tondeka nnyuma dduka nnyo paka obulamu bwe bukuggwamu afazaali ofe naye omuntu naye nga takutuuseeko naye nga taggambyeko nti wesonyiwa era omubuuza bwe neesonyiwa abantu ani agenda okungulako kubanga gali ze nagambye ziri kye tuyita 10 commandments feeno abanyweredde nnyo mu judaism
oba mu baju tuziita statement of relationships zigazaako kunyweza nkolagana yaffe ewomutonzi boss waffe ne baganda baffe abatuli wansi oba betutambula nabo kakati gwe bona abo ngamba okwesonyiwa abantu bwe nesonyiwa abantu sente nyina zijja mwani era kye kibuzo nze nsaba pastor bwe abakyogeddeko oba omukulembeze mu ddiini omulala na naga muva ku bantu bwe nva ku bantu nzira ku kikati nze ebbanga lyenkoledde sirabangako ndiga empadde sente. Ebanga lye mazenga nonya sente sifunanga ko kaberege kansa sura. Mpola mpola. Ee. Okay, njagala tutunulire eddini ne target audience. Waliwo ebiseera ebisinga abantu lwagamba nti nze sijja kolagana n'abantu kikabu ekiti, sijja kolagana na company bweti, sijja kolagana na association bweti. Naye nze bwe mba nvuga fairo yange ninakolagana n'abantu bali bwebati ne bwebati ne bwebati. Ekintu kyo kikola kitya? Kyabugwagwa. Twagambye Katonda ye kitaffe. Allah ye kitaffe. Oyo gwe bakkiririzaamu Buddha obaani, oyo atusinga amaanyi ffenna nannyini bintu. Yatutwalira ye mukadde waffe. Abachina bamuyita Niho. Eyo, oba Niho, oba Nha, oba Nha. Kabanga yoyo, atuli waggulu era gwe tuyita kitaffe. Bonna atandika okulonda bambaana ba Katonda n'onkolagane naye oli muleko ogenda zijjawa. Bonna abaana ba Katonda, Jeff Bezos ebintu byagula. Byaguza abantu yibula tamala kulonda muntu ono Chris ayina oba talina yebo ogenda ko ku mukutu ngobado yagala sawa jikuletera nga bw'ogikoze eki nga bw'ogyagala kati mwabateeka entondo zammwe ku bantu oli gundi simwagala oli gundi mwagala oli nkolagana naye oli sijja kolagana naye oyo omutonzi atugabira ku mikisa emingi gyayina egiringa obugulu bw'eggongolo bwe tutandika okulonda oba mu baana be emikisa gyaffe gy'okufuna gikendeera. Era ky'ovoola bamwaba abantu abagamba musimanyi audience yange nyina target audience abo bennyini b'olaba bamaliriza bubi emmaliriza ebeerera ddala mbi abaana b'omutonzi bonna nga tetwawuddeemu mumpi na muwanvu mweru na muddugavu muganda n'atali omusoga n'atali ffenna wansi w'enjuba tubeera abaana ba mutonzi bw'oba oyagala okufuna akasente amangu nyweza enkolaganayo n'abaana b'omutonzi bano nga tolondobye bona ab'olondobye omuswahili agamba sauli yako sauli yako ebyo bibyo nga gwo muki naye nga wansi w'enjuba ffenna tuli ba subscribers ate twenyumiriza mu kifaananyi ky'omutonzi kye yatwawulizaako n'atuwaako ne tumala ne tweyita abaana ba Katonda privately weyogerako nga bw'oli blessed I am a child of God publicly bw'otandika okutradinga n'abaana b'omutonzi ate n'otandika okulondobamu kakati gwe bw'obanga abaana abo gw'obazaala n'obeera n'abaana abo kkumi naye n'obalaba nga batandise okwerondobya olinajja nagamba namuzeeyi nze sikolagana namutyaba nkukakasa mazima omwana gwe basinga obutakolagana naye ku lujja ate Katonda gw'aba asinga n'okwagala si bwe guli taata ngambe taata oba maama oyo gwe musosola ne muteeka ebbali ne muteeka eri oyo neddaffe yatulema mubbi bw'omuwa sente tazza ne bw'omuyamba simanyi tasiima bikoze bitya oyo osanga ate maama we gwakola ki gwafiirako oba taata we nga gwafiirako bw'obeera n'abaana bataano okimanyi gwe basinga okusaidilayininga enkolagana ye n'omwana oyo neeba nga si nnungi gwe maama oba taata omwana oyo omukwano gwe gyali guba muki muyitirivu guba mungi n'omutonzi kye kimu ate tulekera awo kino era nkigamba abawuliriza abanga abalungi naddala abangoberera nze mmanye enamba esinga obungi tekkiriza mu byenjogera naye nze ate nfaayo nze eddoboozi eryange bwe mba ndikozeseza nga bwe nnaaba nsobodde gwe bw'oba owakanya byenjogera naawe gattako bw'oba tolina ky'ogattako ng'oweweera ng'erokakkanamu njagala olw'obudde nina bye sitaagala tubuuse maaso gira nze nkube njagala tutunuulire religion and talent pool ebiseera ebisinga wano sijja kubeera specific nti oba kino oba kiri sijja kuwa example but I'll speak mu general perception waliwo enzikiriza ezimu nga bagamba nti ye kiba beta mu kampani ye naawe emirimu abo abakkiriza mu nzikiriza ye bw'aba wa ddiini x n'akola akalango ku mirimu aba ne baleeta application forms nga automatic qualification ebeera yaabo abasubscribinga ku ddiini x okitegeera nga tatunuulidde busobozi tatunuulidde bumanyirivu that is experience tatunuulidde nti oba omuntu alina empapula ezo tatunuulidde end result oba perfection oba performance oba result naye ng'atunuulidde nti ono
chenzi kirizamu cha kirizamu. Na tuuka at the end of the day, nga abantu abasobola okukola ekyo, abantu abalina ebisaanizo, abantu abalina obumanyirivu, abasudde olw'enzikiriza. Ekino ekyo kyogera kwoki? Kakati, kino ndowooza ensi ziringa ssatu ezijayo ekifaananyi ekyo obulungi ekyo ky'obadde oyogerako. Mu myaka egyo emingiko emabega egiwedde, China yakwata ng'ensi ku buli mukkiriza yenna eyali akkiririza oba eyali mu the Christian proclivity abakkiririza mu Yesu yabakwata ku nkoona n'ebagoba mu nsi yaabwe. Era ng'omuntu yenna okweyogerako nti okkiririza mu Yesu gwabanga musango ogussa abantu. Njagala okukakasa, China singa teyamala ne reversinga decision yeyo neddamu n'ekomyawo buto, abaana ba Katonda abakkiririza mu bukatu, I mean mu nzikiriza ye Christianity, enkulaakulana ya China yali egenda kubeeraka akavumbo, yali badde n'okuba olusiteriwo. Nkuzeeyo, Bungereza ng'ensi, mu medieval ages eye mabega, yagenda n'efubutula abasajja be bayita abaju. Bwogenda okwetegereza ekitabo gye twalise dictionary ey'omusajja gwe bayita Webster, musajja mu America. Ezimu ku definitions z'abajuze yawa, to do someone kyali kitegeeza okubba omuntu. Actually, Jew is a verb somewhere. Kati yali badde noun, singa tubeera tuwogera ku muntu nga mu Jew. I am a Jew. Awo yali badde noun. Na ye mu Webster dictionary, bwe tugenda ne tunoonya ekigambo, singa onoonya ekigambo verb gye bayita Jew, ojja kwesanga nga ezimu ku definition zaabwe ziweebwako ku kigambo ekyo, kitegeeza to do someone, kwe kubba omuntu, to plunder. Kakati kye mbaddengezaako kugamba kye kino, singa mubeera n'enzikiriza nga society nti eno kategori y'abantu bwenajja gye tuli egenda kutubba ne mugireke ebweru, Bungereza kyagitwalira ebbanga lya myaka na bisiibo okusobola okureversinga decision y'okugoba abasajja abaju. Era Bungereza okukola steam engine, obe engine eya ekintu ekyo ekidduka ng'obudde, abasajja abaju be bagiyimiriramu. Singa yali tebakomezaawo okureversinga decision eyo gyeyali ekoze, ebyayo byali bibi. Onfunye bulungi nnyo. N'ensi endala ezirimu enzikiriza ez'enjawulo, tubadde tujja tulaba nga basaidilayini ng'abantu naddala abakkiririza mu Christianity. Kati mmale tukwate ekyo ekifaananyi ekibadde mu mawanga, tumale tukireete ku muntu sekinnoomu ne kampani ky'obadde oyogerako. Ng'oggyeko emirimu emikakafu Ibra emitongole, naddala kati njagala kukulaga mulimu ebifo kati nga kampani oba institution nga Islamic University. Singa tugamba nti Chancellor wa Islamic University twetaaga musajja oba omukyala omuisiraamu, tewabeerawo nsobi ebeera ekoleddwa. Lwa nsonga institution yezimbiddwa ku musingi gwa buke gwa busiraamu. Era awo bwe tuba tusabye omuntu oyo agenda otukulembera nga musajja musiraamu, tubeera tetulina nsobi gye tukoze. Singa erangira ku institution y'emu Islamic University, ne ng'amba nti noonya head chief, naye njagala musajja muisiraamu, mbeera sirina nsobi gye nkoze eki? Kubanga emmere erina okuba halaali. Ontegedde bulungi nnyo. Kati aba ekyengenda okuwa abayizi bange, nteekwa okuba nga nkyekakasa nti tekitataaganya nzikiriza ki? Yaabwe. Nzikiriza yaabwe. Wabula mulimu ebifo ebijja okutwala enzikiriza zonna. Onfuna bulungi nnyo? Singa mbeera nnoonya tugeze nga DOS, Director of Studies, oyo nsobola okutwala ow'enzikiriza yonna. Provided ayina ebisaanizo. Provided. N'obumanyirivu. Mu requirements ze tutadde ku job description zonna azikola ki? Azirina. N'olw'ensonga eyo, nze saalirowoozeza nti enzikiriza y'omuntu esobola okumulemesa okutwala obuvunaanyizibwa obubeera buteereddwawo nga bwetaaga ekifo eky'okubeera refilled. Wabula ate sikkiririza mu kuleeta muntu olw'okuba ayina ebisaanizo byonna n'atuula mu kifo w'ataali badde. Kubanga singa Ibra tugamba nti Chancellor owa Islamic University atekwa kubeera Musiraamu, ne bakiwa Christopher omusajja Omukatoliki, wagenda kubeerawo okukontana mu nzikiriza. Kusukomugwa kugenda kubeera kwa manyi era institution eyinza obutatambula nga abalina ebiruubirirwa ebyagitandika bwe baali baagala vision bearers. N'olw'ensonga eyo mu businesses ze tukola twali badde tuli baegendereza era nga tuli very keen before ki ebyetaagwa omuntu mu nzikiriza ki?
na bifoche biteetaaga nga wanabana bo mutunzi bonna tusobola okubaleta ina puru ne bajja ne bakola okugeza singa mbanno nya timu ya mupira ya Islamic University wano omuntu yena asobola okujja nakola ki na gusamba kubanga uya ine talent tugeza ko kukunganya njagala point B zenjagala tufundikire nazo tetusobola kuva wano nga tetuogedde ku royalty mu business ne dini walo businesses nyingi nyo nga zetaga royalty omuli okuwayo ebipimo ebituufu obutateeka kasapatu wansi eno obutateeka akongasi kategedde jikenda gako tata but Idris man you disorganized so njaga tutunule religion and reality obwe simbwe nti fe kuchale wa fejenva waliyo omusajja anko wange in fact nga ine duka ninge bimo byete biwera nenge swale tano kutaka yagende meka ne madina yakola hija ne umura zaka asibulula basibye ebisibo byonna naye nga ebipimo bya Uncle Dash video ene yinza okulabibwa aba family so naye nga ebipimo bye tebiwera UNBS we yajja kaminzani ako kukyalo kwonna nebamuyola bakabanga lya UNBS nebamutwala tata waffe yayita nafa na kubabukubika simu ne bamuzza naye njagala otunnyonyole obwesigwa obwesimbu obulambulukufu trustworthiness transparency honesty integrity kwegamba omuntu nga wakuguza kilo ya sukari ebedo kinze neko nayo be baba nti eweze oshegera enyama takuwa bikusa kusa takuwa bisavu savu takuwa magumba merere oshegera naye atendeda nawe tu ate katochi susa mganda wangi amagumba tegatukutega kulira mu nyama ate katibane namwe mutuleke omanye so who specifically comes to a butcher ngasaba magumba go katata echo chimulinda konja kubuze oja kunzira andi katonda bo yali atonda ente yakwata magumba naga pakira mu party em anti byonna bijira wamu katugwe gwe baguze nyama sebo yibula ate bano wano mutuje ko obukopi omuntu bo bagenzo gura kiro ye nyama jikirize gire mu magumba amasavu chenka nachi nenya menjere chenka nachi kubipima ki olina akwata ekiro nakwata grams rusanvu nga magumba merere wali omukwano gwange wanandaba ate kankutumire koko muganda wange ate rogulire nyama ku video oli bwagenda kubucha nga mgankubirako ku video nkulabe Idris nga mga ngagamba okazi wa Idris ate ko kuba ne data era babera we bati nagamba eze nkoko jisindike yeveo situlamu situlamu namugabi kula konda bobe ina masabu we bale nyo so njaga tuna Chris mumbere no je tulimu di omuntu lwaino kubanga bino byonna bituukiriza tubereba amazima era lwaki omuntu alina okutuukiriza ebintu bino byonna nga awa abantu ebipimo nga bituukiridde okusinziira mu sente zigerekeddwa awa abantu emmere nga tevunze si nkyamu si kuwa abantu nyanya faji okyegera si kukosa advantage nti olw'okuba omwana batumye muto kudduuka omutemere evivi okyegera lyoba omuwa evivi lyente gw'oli manyi Kakati ibura kankubulire. The foundation to long lasting success. Thank you. Is honesty and integrity. Thank you. Nali nsomesa na abantu bafenemba ganti ebyo bintu byosobola okukolera muziki zanga teri akulaba. Engeri yokka eyokukuuma mu bugagga bwe tuyita obwanna maddala. Era abantu bano mubetegereza Ibra. Yeah. Kano kakulu. Buli muntu yenne yaliko omugagga nga sente zimuyitaba. Bw'omusanga alina w'atudde ng'ensi yamukwata ebintu bino bisatu wammanga byaliwo. Agenda kulimba gavumenti yamwavuwaza emisolo gyali mingi tekyali ku ekyo ekyemisolo okuba emingi tekyali kimu ku nsonga ezamusuula. Tebakulya binusu. Nedda. Omusolo okulinnya si kye kyamusuula. Wabula byatagenda kugamba era byatali kuonako mu mboozi ng'onyumya n'omuntu eyaliko omugagga n'agwa biri ebintu ebi tewaliwo omuntu anyukunyumiza mboozi nga mulimu dishonest.
taliyo. Buli muntu asiga ekifaananyi n'akulaga nga bwe nze nakola buli kimu, ne nkola buli kimu, nze gw'olaba wano nayamba abantu. Nabagamba abantu baffe bano. Buli lw'oyamba singa nkwata ssente ze nzibye obubbi ne nyamba abantu mba sirina kye nkoze. Ekyo kyo kibanga okimanyi. Doing something good using illegal money. Not even irigo. Ezo teziba irigo. Sente zofunye mu bukyamu. Nebo onazikuwata. N'ozitwala ku Sanyu Babies Home. Oba awantu awalala. Era abaana basa okulya bino ne bibatuga. Binzo obutabatuga. Binzo batuga. No, bote babirimu. Neche nkugamba kyekino. Mweka nnyanya abantu abagwa. Era kyovola bw'osanga omutunga yalinako sente. N'ogezaako okunoonyereza. Lwaki yagwa agamba gw'okyali mwana mutoto omanyinsi. Mu statement okyali mwana mutoto manyinsi muba mwekwesemu ekigambo I was dishonest somewhere ne saagala kugamba okwambuka kw'emisolo ensoo kutaatagana ekyo nsobola okikkiriza kubanga that is a natural cause it is money made ne tusobola okukyambaza title ya gundi as a natural calamity nti ensoo tataganya kati nga bw'olaba abafagani Bambi babonda bonda. Nti oli abadde alina business ng'etambula bulungi nnyo. Successful emyaka egiwedde 10 oba 15 aba America bwe babeereddeyo ng'etambula ekola bulungi. Abasajja bali bwe bamaze okujja edduuka lye n'aliggala ne bamuteeka ku nnyonyi ali displaced. Ekyo kitegeerekeka. Naye bw'obanga oweddemu ensi erimu emirembe. Buli kintu kitambula bulungi nnyo. N'olyoka otuleetera ekiboozi emisono bwe gyalinnya ebintu ne bikambu wala gw'okyali mwana muto bino tobimanyi olimba. Abantu bonna abagwanga bw'ogambye. Abantu bano batandika okufuna ssente, batandika okukola obuntu obutali bwa buntu. Omululu guyitirira. Kati omulugube. Ebintu bibiri byanjawulo. Omululu gwanjawulo n'okunoonya ennamba y'abaana ba Katonda n'empeza ennamba nnene. Generally increasing my revenue is totally different from greed. Omululu kwe kufuna sente nga omuntu gwenzijeko mulese mu state embi okusinza bwe namusanze ogwo guba mululu singa ibulompa nkuwa sente nga nyina kyenkujjako ne nkuleka mu state embi okusinga gye nakusanzeemu ogwo guba mululu singa nnoonya butya engeri mmeka gye nsobola okwongera okutereza obwana bwa obulamu bw'abaana ba Katonda nanga banyiza ku mikisa emingi oyo omutonzi gguru nannyini kisa gy'alina emingi nannyongeramu n'enfuna ogwo teguba mululu Wabula musabye musala ne mugamba ayi mukama Katonda taata kitango weggulu omutonzi weggulu n'ensi ndaga abaana baabeetaaga services zange ne products zange abalala abali besimanyi ompa amagezi mbazuule gye bali nsobolo zibawa bampe ku ssente bampe ku mukisa ogwo omungi gw'obagemulira akasente ako bakampeko ne bagamba abantu money is a certificate of performance sente ziraga bula zintu waliwo ekikoleddwa then bali bakutte ku sente zo ne bakola ki Nebakuwa. Nebasima nebampaako. Kakati ono omwami gw'obadde oyogerako atega minzani obusapatu. Ekyo kiri temporary. Actually, oli mu kukozesa temporary strategy ku kintu ekirina okubeera long lasting oba ekiri permanent. Obugagga buteekwa kuba permanent. Ne buli lw'oweyambisa ka temporary strategy okusobola okukuuma something that is permanent tekijja kusoboka. Bakwata obwendo ne babwongeramu akabaati obwendo bwa butto. Obwendo bwa butto eno wansi. Nakanyenya bw'ati. Kayiwamu bw'ati ne. Oyo twamulina emiti anayo mu kiyinda. Bali bamuyita Mama Lucky. Mama Lucky ku butto. Kira bwati nakanyenya bwati nayiwamu ate sala z'abantu abavu zikola oyo bwakukukira vivi bwadda wali nakute vivi kubanga akasente ke kabaka akasente k'omunaku k'omwavu kabaka abulumi bwafukamira wansi nagambye abaana ba Katonda abo bwe mulaba mu famire erimu abaana abataano bwe mubaamu eryana eriri awo eritategerekeka bulungi nnyo nga naye mwana wa Katonda naye ngaali awo embeera ze tezitegeerekeka oyo omutonza mubateekeko nnyo abaana ab'essira Katonda omwana oyo aba amwagala nnyo kati mu buufu buno mu baana abali ku nsi kuno bwe kubaako omwavu bwakkuutira evivi n'atuula wansi n'asimba evivi bw'ati n'aga kale ng'ozitutte akendo ka buto oli alese siringi ebi bibiri Butta amaze ennaku bisatu nka ataano nkaaga mutaano tambuli yako
najja kusuku aje amulie ku Christmas na ku Pasika kati gwadida akendoka otadde mwaka bati eno wakasigika no musenera boto obujjo ate bwase namala nakanyenya bwati ne kazanya ate ne buto bwa mama ateka mbwati tamalira ajira bwati era na ajira bwati era nalika kakati oyo musajja bwagende kakabuto kaludde nasimbe vivi bwati nagakora nakuwonga beba basajja bosanga yayine duka dene bweriti ngali ku street alejja lejja nilisigalamu ateno linda kuno kulejja lisigalamu emwanyi zinenkalu amatuge mwanyi mubaga nemiguwa ngabyeri jabwebiti nga masagona makalu ekitabula maduka ago chimanyi the box ezo zo zibera mu masaziti nenga andide obuchupa bwali hamu agenza abujirati emwe wano endala wali kati obero lyao obujani buno bwa mukwanda nakateka ko string ne kalebete na matuge mwanyi maitivu ne miguwa nenje yo ezamu konzi konzi kati obero lyao bwoti agamaduka bwoti nojjo kuguleche yasigaza musibwe butto emese neita mu masaba Omano na jarazi senseko. Kati abantu abo. Ya Rabbi. Abantu abene misubawa tejigwa maduka bwe gati emisubawa. Abantu abo Ibra abafana nabato eranze ngamba nyo abantu. Ya Rabbi. Mgamba nyo abantu wanoti the foundation to permanent success is always at all times to be honest with all your dealings. Gwe buli kintu kyonna kyogezaako okukola ffe tukulinze ngambaga sente zifune motoka zovuga zimba amayumba tukulindidde mukona nga gasi akuwembe zimba amayumba gonanga bonabo yagadde okusula obwo ganza abakyala nga boyagala bonaba tokisasudde abaana bano banabagamba mwewalenga nnyokkola ebintu omanyi jonyi nakantu kenayogera abantu ne banyigira nabagamba bwenti Obati manyi kino bakikwatagana n'omulamwa gwe tuliko neka nkibagambe. Kibagambe naawe. Gw'omanyi engeri gwe abaana b'engeri gye bagenda okuyisaamu y'engeri abakadde bo gy'obayisaamu. Ekyo tekiriko shortcut. Nga bw'oyisaamu kaddewo. Olwaleero luno jajja w'abaana abo. Naawe abaana bano bagenda okuyisa. Bwakubira simu w'emulugunya bawulira. Kati ono maama alowooza sentensi n'oga ku muti. Tonnawulira nakyakugamba. Olulaba bwoti simu y'oba tonaba nagikwatanaga. Ono waŋŋamba kikati. Kati ono kirabikoberege bwakutudde ne buli emmere y'okukyalo ansaba kuliyira kati sente tofaayo gwe bozadde nga bw'oli mu kikolo ekyo oli mu kusima musingi ojja kuba wuwonaawe ng'otudde nga zikuweddeko tezikyaliwo naawe abaana b'ogikube bajja kukola ekintu kyekimu kubanga gw'olowooza abaana bawulirira nnyo mu bikolwa okusinga ebigambo by'obagamba bino obuvunaanyizibwa bwammwe mubwaggyeeko obwammwe obakadde ne musitula ne muwa amasomero era olowooza essomero financial literacy limuwadde morals limuwadde buli kimu omwana limuwadde kakati gwe wali badde ogiramu oyambe omwana ogamba kasitanze nateekamu era bwe ky'ovaolaba bwe bamala okusoma buli kimu akyeyambula n'agamba nze buli kimu nkikuwadde kati gwegenda kati nze ninze obasanga n'obasanga eyo nga bali mu zi restaurant ezebbeeyi beejaaka awo wange gy'asomere miliyoni bbiri nzibawo buli mwezi mbawe n'avaayo nga tasobola na kusenya enjawulo wakati w'okusasula sente nnyingi n'okuzimba omwana anaabaamu ensa weeri y'amaanyi abazadde abagezi ateeka omwana musomere saamusaamu n'amufunira menta gwe twitter rabbi abo abasajja abaju ne bwabeera mukulu nga wa myaka 7 abeerawo okuwali n'omuntu kubanga akimanyi bulungi nnyo omwana obwe abeera yeetaaga personal doctor ye omwana we yeetaaga omuntu butereevu akola ku nsonga z'obulamu alina okumulaga ebintu ye omukadde obudde bw'atalina kukola ki bwe tuddayo ku kiri ky'obadde oyogerako this honesty you know omuntu gy'ateekawo wakati we obutali bwerufu obutali bwerufu n'abaana bo obutali bwerufu n'emirimu gyo gy'okola ebyo byonna byonna by'ogenda okuyitamu ssente ojja zifuna ozimba amayumba amamotoka vuga ebyo byonna biri temporary mu bukadde ng'omaze okukadduwa emyaka giyinjuwadde sente bwe zinaakuggwako n'otandika okunyumiza amavivi gano nga gali bweru obasanga atudde bwati ku ntebe evivi lino nalino liri bweru bwe mutandika okunyumiraga abaana bange gwe olabye ekiggwe walabye ensi n'omubuuza kiki ekyabawo muzeeyi ffe twalina sente ebizimbe byali bibiri awo ku Martin Road ekyokusatu kyali nansana wali mat n'omubuuza muzeeyi ki ekyabawo tonnalaba nsi gy'obeera watuukawo wawaamerawo ennyanja oba kibi owaaye
Kakati gwe bonabanga dealing zo wazikolanga ngo zikoledde mu makuba agatali matufu echo kyali kyakaseera kachi ekiri permanent ebyo ebintu byonna bigenda kuyita mu mpatanya bigwewo lwansonga waliwo ono mwami yatundanga ettaka ya babantu namusanga nansaneyo nga yenna kyakulabirako kirungi ekyo nange mumanyoyo namusanga mu butuufu nga yenna atunula nga obudde obuwungeera naye ng'enjuba ejja obudde omanyi obusinga okulabika obubi bwe bwenkuba waliwo obudde obusinga okulabika obubi ng'omuntu gw'obadde osinga okwagala akuvudde ku maaso naddala ng'omutonzi amuyise abantu abo abaali babeddeko ng'amaziga gano gayiseemu amaaso omuntu gw'obadde oyagala mukama fyuza agimuggyeemu otunuulira bwokyo obudde nga tobutegeera bubanga obuzibye bubanga emisana ibanga ettuntu omwami oyo yabba abantu mu bintu by'ettaka wano yababba nnyo yakumpanya nnyo namusanga ng'ayambadde essaati yali ya checked oba sukweya naye nga yonna eyali badde nga kabe eno okuyita wano ku bibegaabega ng'eri eno ng'alinga atadde muhanga ne mmutunuulira bwe nti ne ŋŋamba nti essente y'ekibi Idris baakolera omusajja oyo Idris tebaafuna baakaaba baakuuta amavivi abaavu baakuuta amavivi baidirisi lukwagaakubaasaba eswala mwabatulaba abalungi evivi ly'omwavu lyegendereze talikukuutira akukuutira evivi n'otambula ekyovula abo bagamba nnyo nti omukazi oyo yangamba ekigambo neera kyambaako abo abantu boolaba abo ibura boyisaamu amaaso abo bwagenda mu kifo ekyekusifu evivi baliteera ddala ku jjinja ng'ejjinja eryo lirina n'ensonda wanavaawo omusaayi guyiisa owaaye muddakikeemu is a prayer a business strategy oba wastage of time esaala yali ebedde di strategy kuki esaala yali ebedde di strategy kansabe nfune kansabe nkikube Esara teberangako business strategy. Esara teberangako strategy mu bulamu. Nagambye dda esara kali badde nga akasolya ke nyumba. Siko tujja obugumu. Nedda taata. Esara yali badde nti yewumbirira ndi omu ku bantu abatone nnyo abakkiririza mu ssaala abantu abatulaba abalungi tebakitwala nti sikkiririza mu kusaba ndi mu omu ku abo aba strong believers nti essaala ekola naye ate sigikozesangako kubeera strategy nedda taata tekibeerangako essaala bwe kubeera simanyi oba wali olabyeko omusajja apima emmwanyi oba apima sukaali bwe tumala okussa sukaali mu kaveera tuti neekola kiro tumanyi okufunayo wano obusukaali obwo obw'olugundi muzee ya miisi yapimanga emmwanyi mukyale waffe n'asooka n'abugjako neddayo waggulu namula n'abuzzaako n'ezannya bweti bwemala okuzanyaneekuliyatinga balansi bweti bw'omala okuliyatinga balansi ng'osenayo okwo gye twaliisa ennyongereza ng'oyongerezaako omuntu ono yennyininnyini gw'ogulako agende nakiri nti omusajja ono wakisa gye ndi babusena bonna basobola kupapapa akuteerako kati gwe bw'olaba minzaani nga yeewunzikidde eno abantu baffe bano obalaba bw'abeera ku minzaani ng'agula ebintu tugezeze zino kati eno yewali esukaali we eno sukaali wano muguzi lino jjinja lyatunda musuubuzi musuubuzi singa amayinja gano ogakola bw'otyo abeera musanyufumu ne bw'oba oyagala ataasanyuka ayitewo dino libeere sinzaakewo ewuwe wasingeko ewuwo wakolemu katono bwe wati sukaali waabeere waggulu w'ejjinja lyo agenda kudda mu dduuka lye emirundi gye gyonna egy'obulamu naye ng'omwongerezaako katono kakati abakkiriza bange bonna abali eyo nga mulina businesses muli self employed abalala mulina kye tuyita property incomes ng'okkiriza nti gwe bw'ona akuuta evivi ku ttaka omutonzi agenda kukuviirayo akozese essaala ng'ekkubo mwateekwa okuyita bino ebintu biri nga bisatu ibra okusaba obusabi bwokka si kyekintu ekyokufuula ow'enjawulo nti kitereeza enkolagana yo ne katonda ekyo kyabugwagwa bantu bangi nnyo abayitira mu mirimu gyabwe ne bongera ku ssanyu ly'omutonzi n'asimayiringa n'abongera ku mikisa emingi gy'abeera ayina okugeza abasawo baffe abalungi abagezaako abazungu ab'ekinnansi bonna ku mitendera gyonna waliwo abakozesa eddagala lino eryaffe ery'ebikoola then ne wabeerawo ne bali abakozesa eddagala eddongoosemu kubanga lyonna liva mu miti tewaliwo eddagala litava mu miti bwe tuba nga tulinayo abasawo abo abagezaako okulaba nga bataasa obulamu bw'abantu ababadde bali mu kugenda oyo ne bw'abatafukamidde kukuuta vivi
eyo sale genda butelevu wa Katonda agezeza ko kusevinga omwana we abadde agenda kakati gwe zikusanze nnyo alowozo koze sesala nga toyina kyokola toyina kyokutteko. In fact, if you are cut, biri awo byonna byampewo mbuyaga. Zimusanze ate nga zikusooka. Zikusanze, zikusoose, zikutomedde, zigenda kwetika zikusitule. Zonna ezo ntegeeza nnaku. Zikusanze, zikusitudde, zigenda kwetika, zigenda kutambulirako, zigenda kuyoola. Gwalowooza. Ya. Nti bw'ofukamira wansi n'osaba nnyo. N'omalawo essaawa mukaaga ng'ofukamidde oli mukaaba. Bano bakaaba essaati yonna n'etooba. Kyokka talina mulimu gwakola naye ayagala omutonzi amuviireyo. Kuki? Ng'abaana be tuyina wano abantu bakaaba branch tewali mirimu. Naye wano w'osanga nga waliwo ebintu ebitakwatiddwako ku bintu 10 n'obukadde obwetaavu bw'abaana ba Katonda obuli mu Uganda. Gwe n'obulwayo ekintu kimu bwe kiti. Ky'oyiikiriza. Osobola okuyiikiriza n'oteekako engalo zo n'ogamba omutonzi olwaleero ayi Mukama Katonda. Engeri gy'ompadde obulamu kannoonyeeyo omuntu omu gwe njiikiriza obwetaavu bwe mbukoleko obeeko ku ebyo ebirungi naawe by'ogabira abalala nange ompeeko takifunye. Ayambadde bulungi nyaneka oyambala onyumamu kimuno onyumamu kinga toyina mwana wa Katonda gw'oyagala kuyamba bw'omalanga osala ng'ogenda okuta vivi weegayirira omutonzi tagenda kuvaayo siri spokesperson we tannondangako kubeera mwogezi ate nyinza obutabeera naye kyeŋŋamba kiri kiti okusaba kwokka si ke kabonero kokka omutonzi mwayita mwosobola okuyita okumusanyusa amakubo mangi noonya ebyo abaana be Ibra Idris Dani Mugoya Kizi Kanabi nange Chris Rule gwe noonya obwetaavu bwaffe we buli nyina wano omuddo ogwetaaga ssaawa n'eryo emmanju eriyo obusolo obwetaaga okukolako bw'obanga ddala kituufu ebintu bino nze ebyo obwetaavu bwe nnina oze n'obukolako kitegeeza ŋŋenda kukwata mu nsawo yange nze gye mwejjamba kubanga Katonda akabonero kakozesa okusima emirimu emirungi gye tubeera tukoledde abaana be atuwa ssente y'ensonga lwaki nabagamba nti bwe nsanga omwavu oba omugagga kwaba ababiri bwe nsanga omugagga omwami Kirumira mmanya nti abaana ba Katonda abakoledde omulimu omuki omunene asenzeza abatalina gye bateeka businesses zaabwe n'abassa mu bizimbe bye n'agula amasomero abaana abatalina abakadde abatalina baana gye basomeseza abaana n'abateerawo amasomero n'abeera ne hotels abantu abatambuddemu nga tebalina wakusula n'abasuza ezo zonna nteekateeka ali mu kuyamba ku baana ba Katonda kyovula basente alina gwe lwaki tolina toyinayo kintu kyonna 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 ky'oteeseteese kukolera mwana wa Katonda physically wabula oyagala kufukamira bufukamize osabe ekyamagero kive waggulu ekitagenda kusoboka ye Katonda okugulawo eggulu akufulumye kutiya za sente ssatu azikusanze mu kayumba koko mwotudde olw'okubanga gwe ssebo okusenya evivi okaabye esaati etobye ojja kukaaba esaati etobe kamulamu amaziga go genda ojanike eddamu ojambale teri kyamagero teri mirako. Business mind ku extra digest mugoba nsonga tetugenda kubanga tusuka olale njala ko baza Idris Daniel Keith Anthony then njala ko baza Chris webale nyoba da tukwatagane nate next week on Sunday Ibrahim Kasage Manyagange assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwebale nyo mwebalire dala bye bye.